Little Star lisangibwa ku stage daye ekitabu endi naye ate era ng'essanyu lya Christmas ekivu kyaffe kitwategese be bamu abataddemu ssente ebisinga ndowooza agenda byogera kakati mbadde ndeese kaadi ye ey'emmeeza. Okay. Tweyanziza nnyo aba Vida Events tubalinze mwenna ku Christmas bujje tusanyuke wamu tugenda kubeera n'empaka tugenda kubeera n'ebyo ebisanyusa mujje ne family yammwe aba Little Stars Tenderness wane najja nankumbi tugenda beerayo ne tent mujje tubagulidde tickets mukozese ezo era temusigala waka mwebowe tulina okujja ku kivulu kino tunyumire wamu Little Stars Tenderness era tent tugenda gisangaawo wonna anoonya omwana okuva baby class paka ku primary 7 jangu byonna byonna tujja biba nga tubaddamu. Omuzadde wange atuwagidde nnyo n'abaana babiri era omu ali mu secondary asomera e Namugongo. Yes, ate akyalinayo omwana we wano omuzadde waffe atusapootinze nnyo ebbanga ddene era nawe nawulidde ku kino ekivulu nagambye wallahi nina okubeera ku kino ekivulu era nsaba Mukama amukwatireko kyonna ekyagenda okuyitamu byonna bigende very well. Little Stars tuli wetuli tugenda kubeera nga tu receiving abaana by 2nd January mwena abetaze okuleeta abaana abapya tulina okuva baby class paka P7 era n'abaana baffe bayita bulungi nnyo mu P7 era mutulindirire guno omwaka mujja kuno tuli ku Google era oteka Little Stars Tenderness najja nankumi osobola tusanga tulina social media TikTok, Instagram, Facebook wonna gye tuli. Kati omusajja waba oyagala kuleeta omwana wo wano ku Little Stars offices zaffe nzigule okuva ssaawa 2 paka ssaawa 11 ojja ne tumuwandiisa n'okolako interview omwana wo ne tumuwandiisa n'abeera ng'atwegasseeko omwaka guno omupya 2025. Ate mpozi kyenyinza okwogera ku Little Star nganze omuzadde ssomero bagumiikiriza bw'ojja n'onnyonnyola bawuliriza naddala nga waliwo embeera ya ssente ebeegaanyemu babitegeera ne bagamba nti ono muntu waffe abadde naffe si be bano abajja okugamba nti abaana bwe batosasudde genda nabo bazadde kubanga omuzadde alumirirwa wamu n'omuzadde era bannange mbasaba mwenna bazadde bannaffe gye muli lino essomero manyiri erisinga sinnazuulayo lisinga nze omwana wange bamusomesa P7 era n'ayita bulungi namutwala Namugongo. Thank you. Yes, olunaku olwaleero Express TV1 tuli wano ku Little Star Tenderness Primary School Janankumbi off Entebbe Road. Ly'essomero lyokka wenza okuleeta omwana of course n'asoma primary n'ayita bulungi nnyo. Of course essomero lino lirina ne center number nti ogirengera ndowooza UNEB registration number. Yes, batuuza abaana okukola ebibuuzo bya PLE. Yes, nga bw'olirengera ezo dormitories, zino classrooms. Of course, so bali wano off Najjanankumbi Road, ku Entebbe Road. Oyinza obbasanga. Osobola okubakubirako of course ku 0701983465 oba ku 0704828203. Bagiyita Little Star Tenderness Primary School Najjanankumbi off Entebbe Road. Ly'essomero. So leeta omwana oba alina bu shuttles ndowooza obulaba obutambuza abaana kakosta kaako ka shuttle. Essomero ddungi abaana banywa ne ku mazzi g'okunywa wano agali well purified. You get it?
so si bintu bya just wano Little Star Tenderness Nursery and Primary School Najjanankumbi. Acceptable behaviors in public place. Abaana babayigiriza ddala. Abaana babayigiriza. So essomero lyerino. So leeta omwana wo asomere ku ssomero eddungi bweri wano off Najjanankumbi. Are you kidding me? No. Start tweeting right now. Nice. Right now.